byonna biri mu mikono gyaffe. Ebiragiro bya Katonda n'ensomesa y'omulembe guno yakulemberwa mu Nabbi Muhammad. Era embeera z'eddiini, enneeyisa, okuyisamu balirwana n'ebirala byonna tubiyigira ku nsomesa ye. Mu kusomesa kwa Sheikh Zubairi Kurubya Bakasambe, ono avumiridde abasiraamu abeerimbika mu kukolera ku ebyo Nabbi bye yasomesa ate nga bwe beekweka bawukana ku nsomesa ye. Ebbanga lyonna tuwogera, tinatwogera nga tukyenyumirizaamu nti tuli ekibiina kye Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tukyenyumirizaamu, tukyogera nnyo, era bwe bamwogerako wano Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama naye mwana wattu ate ekyenjawulo oba ekyokusaalirwa ekisembayo kwe kubeera nga tetukolera ku sunna za Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama talina tteeka lyonna lyatubuulira okuggyako bwali bubaka okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna ze zeyatusomesa okubeera nga tuzigoberera, mwana wattu tetuzigoberera. Butazigoberera Allah subhanahu wa ta'ala obulamu buno n'abufuula nga buzibu gye tuli. Ono era alabudde abasiraamu abalowooza nti banaakungula ensi ne bakola byonna nga bakulembeza okweyagaliza ne beerabira nti etuteekateeka kusisinkana mutonzi. Kyebbanga lyonna tugamba nti anna dunya taariyatan, mazima ddala eddunya eno gye twagaalirako tugenda kugiyitako buyisi, kubanga sallallahu alayhi wa sallama yasomesa n'atugamba nti ensi eno innama dunya mazima ddala ensi eno sijjinul mu'min, ekkomera ly'okukkiriza y'ensi eno. Mukkiriza yennene ensi Allah yagikuteerawo ng'ogiyita ku isi. Naate ekikwewuunyisa omukkiriza abasinga obungi ensi eno ate tutebenkera nayo, osanga omuddu nga wallahi ensi eno ye byonna bye gyakulembeza mu byonna n'ogamba nti yaafi obudde bwe tukusaye tetukumanyi. Ono era avumiridde n'ebikolwa by'okulya n'okunywa bye Allah bye yagaana ne beerabira nti bw'ojemera omutonzi naye takwanguyiza bulamu bwa dduniya. Muddu ali mu mbeera ey'akanyigo ng'asaba Allah amukyusizeemu n'atukumira ekifaananyi ku muddu oyo naye ng'ekikwewuunyisa asaba Allah amuddiremu naye nga mashraguhu haramu, ng'ebintu byanyo bya haramu, ebintu byanyo bya haramu, essaati z'ayambadde yakumpanya bukumpanya, engatto z'ayambadde yasimba ku muzikiti, essimu gy'akutte yakwata mbadiya, ng'ebintu byonna byalina mu nsawo ze ne ku mubiri gwe bya haramu. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abuuza nti allah yustajaabu omuntu oyo wasaba Katonda amwanukula butuufu kikakafuddala amwanukula nga ansa eddibwamu egamba nti allah tamwanukula. Ibrahim Sewunya, Delta TV, Amasukkurumu. La nasarta wala